Kijje tukubye amabega. Ensi yagudde mu kyekango. Twagifundikidde mu ngeri nzibu ddala. Nti olw'essande amawulire gasaasaanidde ensi yonna nga pulezidenti w'eggwanga lye bayita Irani eritali lya kusaagirako. Pulezidenti ow'eggwanga lye bayita Irani ne minisita w'ensonga z'amawanga g'ebweru n'omuduumizi w'eggye lye bayita Revolutionary Guard n'ab'ebitiibwa abalala bangi baafudde nga bali mu nsi yaabwe nga bava mu kibuga ekimu bagenda mu kibuga ekirala. Ani yakubye ennyonyi? Tewali. Kiki ekyabaleetedde okuzikirira? Kalenge. You can imagine. Olufu. Edda ennyo nasulako effort port eyo nga neeteesezza. Twali naawe nshimye. Nga tugambye 12 tuvaayo. Twavaayo 3, twavaayo 4. 3 kitundu awo. Twagenda okufuluma mu hoteli effort. Twasimbula ku mmotoka ekirungi. Twali tutuneba ku signing out. Okwetegerezanga ne neighbor bw'aba wali tomulaba 140. Era bwe baafudde Kalenge nze nenzijukira kye nalabako 40. Naye nga tonnabakaaba nakwemulugunya nakulowooza nti gwosinga ebizibu mu nsi era n'okutunira abaana bo ng'obalaba ng'emigugu oba ebisiraani. Sooka olowooze ku musajja eyafudde ng'asobola okuweerera abaana ba Uganda okutuuka ne balimaliriza. Wangi? Sooka olowooze ku pulezidenti wa Irani eyafudde ng'asobola okuweerera abaana ba Uganda bonna okutuuka ne balimaliriza. Oyo akyali fresh. Ate nsobola okugamba nti tunulako olabe ne Gaddafi yali abuliddwa kaki mu buli nsi ng'ayinamu investment. Olunaku olwatuuka olw'okufa tewaliwo ssente yali esobola kumuyamba. Gaddafi yekka bangi. Naye kati tudde ku pulezidenti wa Iran. Era tusaasira nnyo ba Iranians ne embassy yaabwe eri mu Uganda. Tubasaasira aba Iran abalina muno business. Tusaasira n'eggwanga lya Iran. Naye tutwale ekyokulabirako. Tutambuza bigere n'oyomba ow'omunyonyi yafudde. Kiŋambira akuliraanye. Otambuza bigere oba otambulira kaboda n'oyomba otuuka wano ku church oba otuuka ku mulimo ng'akafuufu kakube n'ogane Mukama olinzijja ddi ku bigere. Ow'omunyonyi yafudde. Kale nsaba oyimusa emikono gy'obulungi waggulu ogigolole bulungi okubire Mukama engalo ez'amaanyi olw'ekirabo eky'obulamu. Zikubire waggulu olw'ekirabo eky'obulamu.